Wabaddewo obunkenge ku kyalo omusika gwagobeza abatuzi omulamo gwa muganda we ng'atusina okubagira ekiso jangu nayo oyo alina ekiswakyeyo baali baatele jambira jangu tugende bino bibadde ku kyalo obukulu ekisanga omuobulenzi tawuni kanso mu disitulikiti erwero ono wakitawo alina okujjawa neyasikira kitaabo katulwakyatumanyira kati agamba senga baleeta ne bamuziikawajja kuba mu maaso takisobola kubeera ng'akolaki ng'atunda polotize kino kitiji omugenzi kyambadde robert nga yabadde ala ku musika okufiira mu kkumira eryengoma gyamaze wiiki bbiri era ng'okufa ku kigaliwa nti abasirikale beekubaanye ne bamukuba emiggo egyamu gyemulamu obw'ensi eno ngamukuwa obugawo nga bakola nayeagamba ntiwaakanyakuba abatuzi omubadde nemikwano gye besonzemu sente ne bajjayo omulamu ne bagulira ku kijja okuziikibwa bali ekyabajja embiri ku ndoyi musika kubagobesa okuguyingiza mu nyumba eyekijja te naye nga tusobodde okuba tumuleeta tumutuusiza ku kyalo kwalina okubeera alemye lwaki batulemesa okumuteekawo liryettaka lyabwe omufutu muziikewo mumpaka omusika kiwu steven naye kakumba fred ngo neyagezezaako okwagala okuba munawali waffe nga naye muganda we bayimidde emulyango ng'omu bwajja ekiso okulemesa abatuuze okuyingiza omulamu nyumba era n'abatuuze omulaba gutadde wa muliraanwa ojja kufa oli mwana wa nyoko mwana wa kitaawo tokulangayo wadde ekyo entobo y'ekupa weetuula era zze obusika bambwagwe totegeera okusinziira ku musika kiw'omugenzi abadde muganda bwe ataliko okubuuza bula nga kitabo tannafa buli omuyawe bw'ettaka eriweza yiika ttaano gyokka omugenzi ye ezi nazinywamu omwenge era nga talaba nsonga lwaki aleetebwa ku kijja we yaweebwa wano mwendi wange tata waffe yatuwa yiika ttaano ku yiika ettaano ezo zebaatuwa buli kinoomu zezange era we baagala baziike nina ekijja kiriko yiika 15 wano tekiriyeeri gye tugamba okumutwala ate gye bagaana tebakkiriza bebasinga emmotoka gye bamuwamu mu kibanja kakumba yagivuga n'agitomeza nakati kwe kufa kwokwolaba abonyeebonye ayongeddeko ntuwadde nga yaweba ekijja ayagala abana be n'abazukulu babeera baziikibwawo abalala baziikibwe ku ttaka lye baabawa fe tuba tetubeetagisa batuwa transport waabwe fe tusobola omutwala ku ttaka gye tugenda omuziika giwaweebwa niye obusobozi obumutwala tubukola ki kubulina kuba twazaalibwa naye oli bamulabidde ku nsi kuno fe twava naye mu lubuto ku makya abatuzi bakombye kwirima ne bajya 12 oluvannyuma begattiddwako poliisi okuva mu kibuga ekyobulenzi ne bakkiriza okusima entaana nga bye bawa obukuumi abadde okusabira omwoyo gw'omugenzi ne bamuziika kitegerekese nti omusika kiwali musinza nyina okuziika ku mutabani era ngu njamutute tebamanyiddwa kansala w'ekitundu ekyo mukasa robert n'abatuze banenyeza abasirikale b'amakomera okudda nkubasibe n'abatulugunya oluusi nga nabo babeera abasibire bwereere awatali musango ba ofiisa ba purizoni ne bamukuba emiggo egyamuse mugema ishaka yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde tv.